Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga z'abaana n'abavubuka Evelyn Anite abadde musaale nnyo mu kuyega abalonzi okujjumbira enkungaana za Museveni zaakubye mu disitulikiti y'e Koboko. Ono nga yayitamu mu kamyufu ka NRM okukiikirira munisipaali y'e Koboko nga tavuganyiziddwa, Bakira atambula mu nguudo z'ekibuga ng'akaga. Mu baakunze n'abakadde tabatalizza era ng'obwedda bazinaga kisaanyi. Museveni olukungaana lwe olusosaala okubye Koboko North gy'asuubizza okubunyisa amasannyalaze kati agakoma mu munisipaali. When I put food in my mouth, adi akonya bamatike yani, the throat cannot complain that the food has not arrived because it is coming. Mauli icho jolela kineko inyade chadi kwa lusi alako ili adusiku inyado nga gerigeri wongo ulirule. If the electricity has arrived in Koboko, you can be sure it is coming here. Museveni nga yakafuga eggwanga emyaka egikunukkiriza 30 era eno gy'asinzidde n'ategeeza nga bw'asobodde okuzimba amagye agatali mu kusosola mu mawanga oba mu madiini. When you hear Uganda sending troops to Somalia, sending troops to South Sudan. Mary jo Uganda edi askari kitipe Somalia ga azila South Sudan ga. Why? Adi josi. It is because we are united. Adi suko amai chiti elo. Our army is united. Askari amadi ready alo chira alo. They don't look at one another as rugubara or as kapwa. Ndakiro. Ye Anita asinzidde n'ategeeza nga Museveni obululu bw'agenda okukumba obukukumbi mu kitundu kya West Nile olw'enkulaakulana gavumenti ya NRM gy'ereese. That we don't just wait for people in the public places. We get to the boat door to door. Bo abantu ba bulijjo batuwadde endowooza zaabwe ku kiki kye baagala Museveni abakolere mu kitundu kyabwe. Latin jobs. He have already created us municipality. There are a lot of jobs. He should give a lot of jobs for us so that we can benefit. Sasa ngozi yote itakuwa kwa mkubwa wetu mzee. Kama yeye anaweka watoto iko mzuri, yote yote nguvu yote iko kwake. Si hapana, nataka kwetu tunaita kuenda kwa fasi ingine nini nini, hakuna tu tatu kwa fasi moja. President Museveni era akwatidde ekibiina kya NRM mu bendera asinzidde mu disitulikiti y'e Koboko n'ategeeza nti wadde nga gavumenti ekoze nnyo okutumbula ebyobulamu naye wakyaliwo obuzibu okubba eddagala malwaliro ga gavumenti. Olunaku olw'enkya Museveni waakweyongera mu bitundu ebya West Nile ng'anoonya obululu mu disitulikiti ey'e Adjumani ne disitulikiti ey'e Moyo. Habat Ziwa, NTV Akawungezi, Koboko District.